Weewaawo akati ntale ndowooza omusajja ono yeddira mpologoma era nga ab'empologoma bazzukulu ba Namuguzi Ssebuganda erwadda era nga ab'empologoma bano Banyolo naye obunyolo bwabwe busibuka ku nkingiizi za Rwanda olubuubuuto olwo era nga ab'empologoma abasinga ojja kusanga nga balimu olulyo olunyarwanda oba abamu nga balimu olulyo oluziba. Akati ab'empologoma bano tujja kugamba bwe tuti ku mulembe gwa Bemba Musota yali Ssekabaka ku ludda lw'Essese waliwo ebikanga bina. Ssekabaka Kintu bwe yajja n'amulwanyisa n'amutta era Ssekabaka Kintu ebbendo bendeeri onooza n'aliwamba era kyova olaba ebbendo bendeeri olwaleero Kabaka Mutebi agamba nti amasaza ga Buganda bw'ogatta amasaza g'oku lukalu n'ag'oku mazzi gonna amasaza g'oku lukalu baga nti yabadde mu ssaza lye ery'Egindi ate bw'agenda ku mazzi era baga nti yabadde mu ssaza lye ery'Ebuvuma naye nga luli olubereberye obwakabaka buno bwali bweyawudde obwakabaka bw'Essese bwetengeredde n'obwakabaka bw'oku mazzi obwakabaka bw'olukalu bwetengeredde wabula kyava mu bakabaka bali abaalwana oluusi ne basannyalaza entebe ezo zombi n'efuuka entebe emu. Akati Ssekabaka Kintu amala okuwangula Bemba Musota ku lukalu Essese yavaayo ne jjajja w'ab'Eŋŋonge Kisolo kubanga Kisolo ye musajja yalina ekifuba nga bw'omanyi Abasese gwe yakulembezanga mu kwata obusaale mafumu biki kibooko squad ebintu bifaanaganako bwe bityo. Kisolo yalwanirira nnyo Ssekabaka Kintu nga gwakulembeza ng'omukwatanga b'omukulu era Kisolo baavaayo bonna. Kisolo n'oyo w'Abaŋŋonge Kisolo baavaayo bonna. Akati Ssekabaka Kintu bw'amaliriza eby'ebika by'Abaganda kubanga yatandika ebika guli omulembe gwali muwawa ensi eno ey'olukalu gwali muwawa ndowooza ensi y'olukalu mwalimu oba ekika ky'Abekkobe oba nakika kyekira mwalimu ebika nga 3-4 ku lukalu eno naye ng'Ekkobe mweriri. Akati ebika ebirala tebyaliwo. Kakati olusozi lwadda ekirwisa olusozi lw'edda oba lwadda lwe lusozi olukulu mu butaka bw'ab'ebika era lwe lukulembera obutaka bw'ab'ebika era Lubaale w'Ab'empologoma tasamizibwa buli musawo. Abasawo abeejingira ku bantu abeddira empologoma nabo bantabula. Abasawo tebamutereeza. Lubaale w'Ab'empologoma yeetereeza yekka Nabyewanga. Okitegedde gwe obuntu olina kuwabulwa buwabulwa n'olyoka otegeera ky'olina okukola. Akati Ssekabaka Kintu yakuba oba tuguyita mutala ku lusozi lwadda era ennyumba y'enkulu kweri ne gye buli eno okuggyako ng'abaliko baagimenyako. Ennyumba eyo yabangamu empagi 9 okitegedde mwe yakubanga enkiiko ze. Olusozi lwadda luliko ebyafaayo bingi. Ssebuganda oba omwana eyasooka yatambula n'omuggo n'agenda n'akuba empologoma n'agamba nti nsanze wali ekintu oba nsanze ekisolo okitegedde nsanze ekisolo. Ssekabaka Kintu nga tannagenda ku lusozi nnono kubanga waliwo olusozi nnono era olusozi nnono olwo lulinaanye embuga y'Ab'Eŋŋonge eya Kisolo naye ng'ebyo byonna tebinnabeerawo nga n'Ekisolo tannasenga ku mutalo ogwo nga n'Ekintu tannagenda nnono. Enteekateeka ezo zonna zaali lwadda ku lusozi lw'Ab'Empologoma era omwana bwe yagenda n'akuba empologoma oba mu kujja naga nti
waliwo ekisolo kati oyo gwe yagamba oba gwe yabuulira ne gye buli eno y'ekisolo waba ŋŋonge oyo yava naye Ssese ly'essajja ery'amaanyi eryamulwaniriranga lyaba ŋŋonge. Okitegedde yanaga nti waliwo ekintu kakati omuggo gwe yayina gwe yakubisa empologoma eyo n'agitta gwafuuka lwazi era omuggo ogwo Ssekabaka Kintu yagutuuma Luwaga, guno muggo Luwaga, Mpagi Luwaga. Okitegedde ebyewuunyisa by'edda lusozi olwaliko amaanyi mayitirivu nnyo emisambwa kumpindoza emisana nga gyogera ng'abantu era nga gifuuka n'okufuuka oba okubula oyinza okugulaba ne gubula mu biseera ebyo omuggo ogwo gwafuukamu lwazi. Okitegedde akati omwana oyo yaweebwa erinnya erya Ssebuganda era ab'empologoma va ku bino mbu simanyi Kabaka yatuwasaako ne tuyingira mu lulyo olulangira kati nga bw'onoolaba nti Kabaka yawasa ab'omusu nti ab'omusu akati ab'omusu nti Nnabagereka omwana gwazaala abeera mulangira kakati ab'omusu bayingidde olulyo olulangira seebyo nga bw'onoowulira nti oba Kabaka Kyabaggu bwe yawasa omukazi yali yeddira bw'ati nti ate engeri abaana ba Kabaka simanyi babatuuma mannya ga mukyalo ono gy'avudde bayingidde olulyo olulangira. Ab'empologoma seebyo ab'empologoma omutaka waabwe ayitibwa Ssebuganda era nga Ssebuganda yatta empologoma era empologoma kwavaako eddiba eryatongozebwa mu Buganda. Okitegedde okutambulanga ne Bakabaka y'empologoma eyasooka okuvaako eddiba okutambula n'Obwakabaka. Okitegedde empologoma eyo yattibwa lwadda era n'aweebwa erinnya erya Ssebuganda kyokka ye mu buliwo yali ayitibwa Namuguzi n'ayongerezebwako erinnya erya Ssebuganda. Ssebuganda ekitegeeza nti olusozi olwo obutaka bw'ab'empologoma bwambalidde ddala Obwakabaka kubanga empologoma erina kuba wansi mu magulu ga Kabaka, eddiba ly'engo ne libeera waggulu mu kifuba era kikyo kibaga nti Kabaka ayambadde bulongo, Kabaka atudde ku bulongo. Ensolo ziri bbiri ezoogera ku bulongo obukulu, empologoma n'engo. Empologoma n'engo era kyova olaba nti engo kabbiro ka mpologoma, empologoma y'enkulu. Eddiba ly'engo ne liddirira, eddiba ly'engo litudde mu bulongo. Kabaka ayambadde obulongo, Kabaka y'empologoma. Okitegedde Kabaka atudde ku bulongo. Ensolo ezo ziri bbiri mu Buganda oba mu Bwakabaka era byebika ebikulu mu Bwakabaka era byebika eby'amaanyi mu Bwakabaka. Okitegedde empologoma wansi mu magulu, engo mu kifuba, oyo ye Kabaka ajjudde era tosobola kuwaanyisa bisolo ebyo n'oteekawo birala Bwakabaka ne buggumira era tosobola kukiwakanya era Obwakabaka buba tebusobola kuggumira. Kakati eddiba ery'empologoma lyatongozebwa ku mulembe ogwo era omwana oyo n'aweebwa erinnya erya Ssebuganda Namuguzi. Kale ekika ky'ab'empologoma kikulu nnyo mu Buganda era obutaka bw'ab'empologoma Kabaka yandibadde ne liiso jjojji nnyo. Emabega eri ab'empologoma baali batandise okutunda ku butaka bwabwe, ekyo nno ekintu kyali kikyamu. Ate tunenya n'abakulu abatudde Mmengo obutalingiriza butako obutasuulayo gwa Naggamba mu kulingiriza obutaka bw'ebika ebisinga obungi, kubanga obutaka bw'ebika ebisinga obungi singa bunaggwawo ne busigala Kawugero, Obwakabaka bunaanywerera ku ki? Kubanga gy'emirandira gyabwo, gy'emaanyi g'Obwakabaka. Kakati ate ebika bwe binaaba tebirina butaka
obwakabaka bunaanywerera ku ki? Mpulira nti obutaka obumu buli ku nsozi mpanvu, ab'obunaala bwe bajja nga banoonya obusozi obuwanvu nga babugulako ebitundutundu ebimu nga babagulako yiika ne yiika. Ezo zokka z'ensozi okulwokuba okwagala ssente tebasobola baga nti mugende ku lusozi luli oluddako ne bakuuma ennono. Obwakabaka buliggwaawo, obwakabaka bwakubeerawo emirembe n'ennaku, naye obuluvu n'obutalowooza ku balijja. Bwe balonda abakulembeze abaliwo nti ono ye Katikkiro, ono ye Muwanika, ono ye Vice Katikkiro, biki baba balowooza nti be basembye, be benkomeredde. Awo nno tusabira obwakabaka oba omukulu nannyinimu kabaka aba alina okubeera omusajja ow'amaanyi ennyo okuteeka etteeka ku butaka, kubanga obutaka si bwa nsikirano nti ono abadde omutaka waawo bw'afa nti omwana we amuddidde mu bigere ekibanja kike. Eby'ensikirano ya nnono, ensikirano ya musaayi. Ekibanja kya ekika nga kigatta amasiga gonna, wabula omutaka akulembera ekika ekiramba okwetooloola Uganda oba Buganda. So omutaka bw'asikirwa omwana we aba tagenda kusikira ttaka eryo, wabula ate okulirimirako asobola. Ettaka eryo liba ligatta amasiga gonna, emituba, abantu ab'enjawulo okutuuka kuwa empologoma ow'oku kyalo oba ow'omusu oba ow'ennyonyi oba buli kika. Okitegedde? Obutaka obwo buba bukumaakuma abazzukulu okuva mu kikoomu, okuva waggulu ku masiga nti tuva mu siga lya gundi, bwe batyo paka ku emituba, paka kuwa ekika ekyo ku kyalo likuŋŋaanya bonna. So omutaka aba musika wa nnono, aba atudde mu nnono. Teri lukiiko lusobola kuteesa kutundako nti ate abakanaala bazze tubaguzeeko ekitundu, waali wammwe. N'abataka abaasookawo tebaabitunda, ng'omutaka owaaliro gakulemye okwekolerera, olowooza kufuna wali ekyokulya? Obuluvu bwa ssente. Omutaka mulonda oba Katikkiro, kubanga ye omutaka ajja kubanga ye nnono yeemuleese akulemberewo. Katugambe ba Katikkiro, mulonda baaki abatalina mirimo? Mulonda baaki abatasobola kwetengerera? Muteekako ba Katikkiro enkya banaaleeta ekiteeso ery'emmanga tutundeko. Byali byakutundako, si bya bugagga bya kika, by'abaakika, biba byakutundako okuggyako obuluvu, okuggyako okuwewula obwakabaka. Obutaka bwe bunaaba tebukyawera nga tebujjudde obwakabaka bunaaba n'amaanyi, enkya temufuuke nga ba Red Indians, temutuuka oggobwa mu nsi yammwe. Obugagga ttaka, amaanyi ttaka, Obuganda muganda, muyina kuba wamu n'ettaka lyammwe n'obugazi bwa yiika zammwe ze mwalina, ate bwe munaagenda nga muzitoolako munaaba mukyawera. Gwe tokiraba? Ate n'obwakabaka bunafuye ku nsonga ezo. Ebintu bingi nnyo ebya Buganda omuli amataka ebigenze, naye ng'ate bulina amaanyi okusobola okuboggolera ku bantu abo era n'okukomya ebyo mbagirawo. Obwakabaka tebwanditidde bigambo. Obwakabaka bwa leero buti okwogerwako, buti ebigambo. Okitegedde? Tebwanditidde bigambo, bwandibadde bwakabaka ddala obutatya bigambo, kubanga obukulembeze tatya bigambo. Omukulembeze ayogerwako buli muntu kyayagala, naye obukulembeze lubimbi, obukulembeze katala eri kutumwa Mukama Katonda ng'olina oddituukiriza. Kale eyo kanveeyo. Akati tubadde ku Ssekabaka Kintu. Akati olukiiko olukulu ebika biryoke bibeerewo lwatuula lwadda, era n'okufuna obutaka bw'ebika eby'enjawulo lwadda. Era ennyumba ya Ssekabaka Kintu gyeri, saate Ssekabaka Kintu teyaziikibwa lwadda, wabula waaliyo nga bonoga nti nkubyeyo olusiisira. Okitegedde? Lyali ttwale lye yasiisirayo ebbanga, era okusenga ku lusozi nnono, olusozi nnono nno olwo lutuddeko abengo. Ssekabaka Kintu yaliyo eyo. Ssekabaka Kintu ate gyafunira obutakkanya n'ekisolo.
kisolo naye n'asenga ku mutalo oguddako. Awo nno waliwo abengo, I mean ab'engonge, kazi ab'engonge be balina ebiwala ebyeddalu anino n'abasajja bawasa. Kubanga okuwasa omuwala ow'engonge ayinza n'okkulira mu nju ate owulira omubala ebiwala ebyeddalu. Okitegedde? Akati bwakubira mu nnyumba ng'ogenda bazadde ng'owaaba ate ng'omubala kye gugamba, bw'oba tomwagala muleke. Nammwe mwagala nnyo kwaniriza kukombooza. Oba tomwagala muleke kwana waaki, lwaki omuwasa ate owulira nti ebiwala ebyeddalu. Omututto omumanyi akukubidde mu nnyumba ate ogenze mbazadde, oba otegeera? Okitegedde? Akati ab'empologoma balina omubala ogugamba nti namuguzi atambula masajja, namuguzi kyagaba tasaaga. Okitegedde? Atambula masajja kyagaba tasaaga, akabira kasagga. Abamu nno omubala ogwo bagusobya ne bagamba nti akabira kasagga, si bwe kiri. Abamu bagamba nti akabira kasagga, ekyo kikyamu. Bagamba nti akabira kasagga, akabira kasagga. Akabirako gyekali, akabira ka kasagga gyekali. Okitegedde? Era nako ebyafaayo byako weebiri. Akabira kasagga, namuguzi atambula masajja kyagaba tasaaga, akabira kasagga. Okitegedde? Awo n'olyoka oddamu iya. Okitegedde? Ab'empologoma banyolo ddala, ate si buno obunyolo bweno mu banyolo, wabula ab'empologoma bazimba ennyumba essubi lyayo lirina okuba nga liva ku ttaka paka waggulu. Ab'empologoma twandingambye nti eggwanga lyabwe ekkulu, bandiba nga batambulira nnyo ku nkingiizi za Rwanda ezo. Eggwanga lyabwe ekkulu, bazimbira ddala ensiisira ebanga ya kiraalo, oba ennyumba yaabwe enkulu eba ya kisuuwa nga bw'olaba amasiro g'ekasubi bwe gaabeeranga. Essubi lirina okuba nga liva wansi paka waggulu. Ab'empologoma balangira ddala abatali beebolereze, balangira ddala n'abambejja. Era amannya g'ab'empologoma gafaananira ddala ag'abano abaana b'eŋŋoma. Era amannya ago ge gamu gafaananira ddala amannya agatuumibwa okuva mu lulyo lwa Muleeguze Kannabulemu. Amannya ago gatambulira wamu. Bano ne batuuma Nassiwa n'oli amutuuma n'oli amutuuma, ne batuuma Kimbugwe n'oli amutuuma n'oli amutuuma. Abava mu lulyo lwa Muleeguze Kannabulemu batuuma Kimbugwe, ab'empologoma balituuma, ab'eŋŋoma balituuma. Okitegedde? Kateregga, Kyabaggu, bangi. Bajjuuko, Bajjunju. Okitegedde? Ebintu eby'enjawulo. Kale nno empologoma balangira ddala abatali beebolereze, bali bennyini abatulidde ddala mu Buganda. Jjajja abo wa Kasolya yesse Buganda, teriyo mutaka aliina eryo erinnya, kulu nnyo. Abataka abasinga baali bakomazi. Abataka abasinga bakongojjanga kabaka, bintu bifaanaganako bwe bityo. Baawundanga ngoma ya kabaka, biki bintu bifaana, naye va ku mutaka ga nti Ssebuganda. Okitegedde? Oyo si abeera jjajja wa Buganda. Ate owulira nti Ssebuganda, owulira nti ensi Buganda, ate oli najja n'ekitiibwa ekiga nti Ssebuganda. Oyo si aba kitaawe wa Buganda oba jjajja wa Buganda. Kale nno omutaka oyo Ssebuganda mukulu mu ggwanga Buganda. Okitegedde? Kale gwe ntale ngenda kukwanukula ekibuzi kyo ky'obuuzizza, eno audio ewanvuye kangikomye wano ate nkwanukule by'obuuzizza mu nsonga zo. Weewaawo yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.